Ensangi zino omwana okuzaalira ddala nga muto wadde okumukuba embaga kive nnyo era tuze tubalawo ku mawuli agataliiko nfu emirundi mingi egiwerako nti ono bamukuta agenda kuwasa onoono bwe bityo ne wabeerawo oluyogaano ku kyalo. Ku mirundi giri oba ku mulundi guli ogwa Rehema ng'atwalibwa kyali oke? Tekyandibadde oke as far as I'm concerned. Naye olw'okuba nti wali tewesalirawo? Nali seesalirawo sirika agamba beera singa maama wange yavaayo gye yava oba obanga taata oba omuntu yenna naye tewaali waayina budde. Mu kiseera kyo webaakutwalira maama we yali tali temwogera kuba yali atandise n'okuweererako? Twali twogeraganya naye nga simugamba kyama ekyo ekyali kye nnatandika. Nali nnatandika ekintu nga nange ntyo kibuulira maama oba Ssenga bwe baali ng'abazadde bange abaliwo. Saali saakibagambako nnatya. Tuli ku bulamu obwo. Otugambye omaze okuzaala omwana, otu embaga ewedde, otandise obufumbo. Nzizizaako omulala. Olwatandika bwe pa buli mwaka nali. Yes. Oba nali ku contract saamanya. Era obwo contract nti tugenda kuwa ekirabo okuzaala buli mwaka. Nga nali nkolerera awaadi. Swaya nazaala. Buli mwaka. Obufumbo bwe twakala otunyonyole. Biki ebyali mu bufumbo obwo? Obwekya nze mbuyita bwakyana kito. Kale omwami oli nalinga mu respectinga. Jukira nalinga nakula manyi muntu wa kitiibwa. Era ekitiibwa kye nayongera ngo kimuwa awaka. Era muwa respect. Nali mwami munaddiini nnyo. Ate era naye nali njagala eddiini yaye nga tusaala nnyo. Awaka waalingawo ba relatives. Awaka nga wannaddiini ebyokulya bibaawo tebibulawo. Naye nga alimu olukambwe. Nga mukambwe. Nga mukambwemu. Ate batugamba mbu abaana bwe batwala ku myaka egyo batulugunyizibwa nnyo. Gwe ku lulwo kyali kite? Tekyali waasi ate tekyali oke. Ki ky'otegeeza? Yakambuwalanga bwe kisaanira. Oba n'anjagala bwe kisaanira. Kale by the way, love eyo Swaburah oba myaka oba n'embeera gye nayitangamu. Kale nga ntegeera kimu mwami wange alidde ngolodde engoye ze tuyina okuyingira obuliri. Ndoza bye nali ntegeera. Ebimu oyinza okubimbuuza nga sikyabijjukira. Obulukambwe yali akulagira wa? Kale obanga ne oba ki ebyo oba nsadde leeti naye ate nali njagala nnyo okusaala nganze kuba newasenga nga tusaala amaka gaali manaddiini. Kati obanga wakwambala olugoye gundi ate nemba nga nagolodde lulala. Oba naaba nga alina kye yeetaaga ate n'enkeerewakeerewa ne neenyola nyo. Awo ngola ku bukambwe abantu tuli banjawulo. Nze Swaburah obukambwe bwange nnyinza okugamba nti nsirise guno eno sigenda munyego. Rehema ayinza okuba jjayo omuggo n'akuba. Omulala n'agamba gwe nkutadde mu kyalo. Obukambwe obeera osobola okubula n'ogamba gundi oyo nno mukambwe nga yakoze ekintu. Obukambwe bw'omwami ono watugambye Sheumal Bisaso. Obukambwe bwe tubulabira wa omukyala ngago? Kati mwe abatabeera waka mwalinga temusobola bulaba. Naye nze. Kale ekyateranga nnyo tutabula. Kuba nali nfuuse mukyala ddala ate maama w'abaana. Naye simanyi lwaki oba nakalubirwanga nnyo. Omanyi twali batabuliiki. Twebika okuva ku kagere paka ku mutwe. Kati nga akola mu kikuubo eyo ng'alinayo emirimu gy'amaduuka biki era nakati gy'ali. Naye okwebikka kuno ekiro n'emisana kyasinganga otutabula. Okwebikka kuno ekiro n'emisana nga emisana seebikka bw'aba taliiwo. Naye ng'ate alina polisi atera kulya lanci awaka. Kati olumu ng'ate ajja sineetegeka bukaaya biki? Haawo. Neetadde ntumbwe ngitadde magulu nga tadde ate ddiini tekkiriza. Kale ng'ayagala nnyo okuntambuliza ku ddiini yali mutuufu naye ng'olumu oba ayitawo I don't know. Ng'akola ki? Anti nga mulimu ne kibooko. Ya ola yansakatanga. Naye ku mulembe guno bakyakuwa omukyala. Ate ogwo gwe gwali guno? Olwo bakusakatanga batya?
Ntigundi galamira. Nkala walola lalala. Oba kusanga wo entumbu eri bweru tolinga dini bweragira pwa. Ah. Anete yakubanga nkube eyo. Oba yalimu omutima omusasizi. Oba secho yalinga yagala nnya mateka ge dini nga agagoberera nnyo ye yangamba. Buliro yankubanga yangamba nga nti dini eragira mukyalawo. Naagalamira wansi. N'omukuba kiboko ssatu oba ttaano busiramu bwe bulagira bw'aba akunyiizizza. Naye yalina kibooko ye ng'erebera bw'eti yampasa agirina. Yalina ne kibooko yawe. Ng'erebera eti. Ng'erebera. Wawulirako omukira gw'envubu. Kubanze nkusinga obukulu. Omukira gw'envubu. Nga cwa cwa. Busatu oba butaano. Oba butaano. Emmere ng'eruddewo okujja mu ddiiro. Wakolo dengo izata ya gala. Busatu wabu tani. We mamaza, mamaza. Kati ulo mwana ngo mkolaji. Baby. Ogunji ulo mwana. Anti indaba kwa oli wansi. Chwa chwa. No mwana wali eri. Echamu yamba. Obwana bwali buchali buto. Abana bage nokutani kwa kutegera. Ngatachi asobola kunku bangera siri uwe. Echovola anti ya mpisanga mubu swanyu swanyu. Ngo obwa abana. Ngana obwana buchali bu baby. Nalinyonsa nga buto. Nenga ya gala nyaba anabe. Oba alonero yankubanga omwana kiki. Bana lwa kukine simu yonsa. Yagala abaana. Omwana w'omuyonsa mu ttayimu. Tewali bino nti Smai agenze kukola omwana n'amyonsa wawo. Sakola ekyo ng'okiyisa mukama. Nti okola, nti ng'oli mukyala w'embwa okola. Kati okutekuba kutulugunyizibwa oba kumalako dembe ly'abakyala. Kuba gwe mwennyini oli musiraamu wasigala eyo. Sharia. Era yangamba nga nti obusiraamu bwe bulagira. Okuva awaka nga tategedde. Olwo. Mbwe werekedde mugenyi kyokka oluddeyo okomye ne bwayise. Twali wali kazo. N'oserengeta wayise mukyalo ndobereza. Omukira gw'envubu gwe gulamula. Ali ku Bukedde TV tukyagenda maaso ne program omuntu w'abantu era nga tulina omukyala Rehema Swaburah. Oduta. Omukyala ono atuyisiza mu bulamu obwe ndowooza kati ogenze otegera bulungi emboozi ye ogenze oginyonyoka atuyisirizaamu mu bya happening kati abaana be wazaala omwami oyo Sheikh Omar Bisaso ngeri gye nazaalira kumukumu buli mwaka weera bwe buli omu asinza munne mwaka bali uomuzaali abaana basatu three kids. Nolagawa. Oba nenkula, oba nendabuka, oba nebitya. Uwa. Nenyingira ekibuga. Era nasokera ku William Street. Yabagezi. Bwe nirabagaba. Exactly. Wewale kukimanya. Era nange we nasokera. Era we natandikira paka kati. Swabulah, ntuuka mu kibuga Kampala. Tambula tambula. Awo ebyomanyi ebyokweyo ebyekibuga. Kaku William Ssenga mukyala gwe bayita Swaburah Rehema. Yali mukyala atunda buviiri, tembeya, obugoye bw'abaana n'obugatto bw'ebityo bwe bityo nawe obimanya byensi. Nkulaba ng'ovaayo ng'olina abiri mu gumu awo kuba wagendayo ng'olina 17, 18, 19. Abiri mu gumu awo n'oyingira ekibuga abiri awo. Abiri mu ebiri. Watandikira wa? Olaba Radio 1 William eyo eyo watandika wajjotya wajjakola mulimu kimu kibuga nina omukyalo eyankwatako omukyalo oyo nga be bakyala abatambuza engoye mu Kampala abakyala abo nga batambuza masaati biki kati ng'ayina bakwano be nga baali tebali bulungi financially naye waaliwo abakyala abatunda nga abakyala bajja ebintu e Dubai bajja ebintu ebweru naye njukira mu maduuka olumu tebitambula nnyo ng'ate wabweru kati ng'abantu abo baba n'abatembeeyi baabwe abatembeeyi bwabo aba batembeeyisaako otembeeza mu kwebikkirira ngafe abasiraamu bwe tulina okuba olwava ewa mwami Bisaso saddamu kwebikka naye nga nali nkyali musiraamu naye saddamu kwebikka nga okwebikka kwali kukolera ddala bubi. Okwabika kwali tekunkola bubi nga bwe mba mmanyi nti kale nga we ya necessary n'ebikke eswalangi saali male akakaaya ne gawuni kiteeke wali ne habayo bajjala bibi kigwe
nyambala olugoye ate olulala mbeeko mireme naye oba olw'okuba n'ebikkanya ekiyitiridde tebakulaba abalala noza n'ebikkanya ekiyitiridde ng'ate ne Ssenga naye okwebika ewuwera kwali kwejeekuli kale neno yonna gye nvudde nga mwalimu okwebikka okutiditini kubala yali famire y'abasiru Rema kyalinga kyagamba nti omwana bw'atandika eddiini okuva mu buto nga yeebikirira atuuka n'abikoowa mwensobola okugamba naye atengwa mu ddiini y'obuyisiraamu kiri compulsory omukyala yenna olina okubanga webise munange n'enviiri zino bamalayika okujja sitaani najja nazikombakombako sigenda kusomesa ddiini tuli mu program omutuwava nti naye tukkirize tumulemu ku katono naawe nga bwofuna ku lwendo lw'amazzi negundi oyo yatabula mu nva muyiteyo bwe tugenda mu bulanga ngenda atabule mu nva wetukomerawo omugambe kyekyo emboozi yakutedde akate katusooke tumulemu ku katono tovaawo Uchala wa programu Omuntu wa Abantu ngewagiddwa.